Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater, purity, nothing less. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba, wotoli sirya sinywa, nze sebaka nyabo. Omwana omuto bw'alimala okunywa nga yeewuuba nga bakunywa Hiru kakonyo Hill Water. Omwana omuto amala okunywa Hill Water nga yeewuuba, anti Hill Water anyiriza olususu, awa amaanyi, alabika bulungi, azzaamu obulamu. Nolwekyo naawe omwetaaga mu nnyumba yo, ku ssomero lyo, mu bizinesi yo, weetaaga Hill Water kubanga azzaamu obulamu ate mazzi gali pure. Hill Water is purity and nothing less. Muli mutya bannange? Mukulike Easter. Easter yabadde etya? Bw'obeera walidde Easter n'otanywerako Hill Water, simanyi ki ky'obadde oliko, but it's never too late. Funa eccupa naawe onyumire. Bampita Sharita mazima wanvu era nga nkubuuzaako kansubire oli bulungi. Nkoledde wano eno ku Malachi Eco Lodge era nga wano wetuli mukuba Malachi nungi nnyo, osobola okujja n'abaana bo ne babeerako ne bazanyira wano eno ku Malachi Eco Lodge. So kati wano nawe omuntu omukulu tekigana kukolamuko byakito, ebyekito birimu obulamu. Malachi Eco Lodge ekitende osobola okukolerawo wedding meetings, osobola okukolerawo reception venue n'okujja n'owumulirawo ne honeymoon. Waliwo ekyennyanja, waliwo enkoko, byonna biri fresh. Malachi Eco Lodge yesinga mukwano. Ate negamba nti City Bridals alina ebiteteeyi ebirungi ennyo, alina gowns, opangisayo gawuni emu nakwerako dresses zabwereere. Ali Kamukamu Plaza, Kwente Road, edduka namba GF34. Engatto zino nga bw'oziraba, oziraba zino nzijja wa Kato Sales Center. Kato Sales Center ali wali eri ku Capital Shoppers Arcade kumpi ne Nana Center eri wansi ku paaka empya. Negamba ate Sharitas tulina ekipya tugenda kilaunchinga. Aba bannaffe abatuwagira ku Sharitas mwebale nnyo, ekipya tugenda kilaunchinga. Negamba yitayo kati osobola okubeera ng'obookinga gwe omugole tukoleko, ojje gw'oyagala okuyiga enviiri tutandikira ku 100,000 n'enviiri za bulijjo. Abagole mujje tubakoleko, tulina massage, tulina everything, tugenda kilaunchinga naye nga buli kimu kijja kubeera kirungi nnyo nnyo wali eri ku Sharitas. Sande weri twakutuusako abagole babiri, twakutuusako omukyala Naigaga n'omwami we Wandera, ne tukutuusako ne Rachel n'omwami we gwe bayita Buwembo. Byonna byali kwanjula abagole abo bonna bakolebwako saloon ekyasinze okukola ku bagole, Sharitas ya clinic. Kakati olwaleero tulina emikolo ebiri, tugenda eggomba egomba tugenda laba Florence ne Robert, wabula nga tugenda sookera Buloba wali eri ku mukolo gw'omwami n'omukyala. Okitegeera, abasizeyo ne babagattira mu kifo kimu, beekubisiza ebifaananyi wali eri ku Forest Park e Buloba. Olwajje ne reception bagikwatiddeawo n'okubagatta, pasita be bamuleese n'abagattirawo. That was so nice. Nga bagiyita beach side wedding, simple and nice. Obeera okendezeza costs ez'enjawulo bigenda okubeera nga nkunnyonnyola. Omukyala yabadde mulungi nnyo, gawuni ye yabadde nnungi, bakwatagana, omwami yayambadde bulungi ate babadde n'essanyu. Kankutuuseko omukolo ogwo toba ku Delta TV tukole program okwanjula n'embaga. Nkwagala nnyo. Viola. Sound Cover Beats. Kuwalavu naye tosimula, baby, tosimula kuwelavu naye tojaja. Nkwaniriza nnyo obukwale ku Delta TV tukole era nga tukwagala nnyo. Eno ensawo yaffe esooka era nga tuzze wano ku Forest Park e Buloba nga tugenda kulaba okugattibwa wakati w'omwami Ronald Serugo ne mukyala we Winnie Nakaye nga kati bafuuse ba Serugo. Batandise na garden pictures olw'ensonga nti buli kimu bakikoledde mu kifo kimu era nga n'ebifaananyi mwe beeragidde omukwano omungi babyekubisiriza ku Forest Park e Buloba. Enteekateeka eno nnungi kubanga buli kimu okikolera awo, kiba kitegeeza obeera okendezeza ssente ez'okusasula mu kyaki, obeera okendezeza ssente ez'amamotoka agapangisibwa, obeera oyambye n'abantu ababeera batabeera ababeera batalina budde kubeerawo kubagatta. So byonna bw'obiteeka awamu buli kimu bakiraba ekibeera kyagenze maaso ku mbaga yo. Baby, tosimula kuwelavu naye tojajamya kuwa tojajamya kuwelavu naye tosimulanga. Baby. tosimula Nkuwe love naye tojajamya Kuma tojajamya Njagala kulaga byonna bye nakwekamu Mu mutima bye nakwekeyo Tompita kisembo nti nkomye nno Wabula nsazeewo leero Teri n'omu gwe nnina nti ankase It's my own decision No matter what they say Forever you'll be my baby Wekuba kusomoka mu lyato Kusaba mukwano tusomoke ffembi Just know it's true love Mukwano true love Kuwa love naye tosimula Baby tosimula Nkuwe love naye tojajamya Bwetyo tutuuse ku we bagenda okubagattira. Kino nno bakiyita beachside wedding. Ensonga lwaki olengera n'amazzi. Amazzi gano era osobola okugasanga ne ku Malakai wali ekitende. Decoration bakozesezza white ne black ne baby pink. Era nga wali eri ku gazebo abagole we bagenda okubeera nga batuula bagitaddeko fresh flowers n'ebyokunywa ne bateekako ne red carpet abagole we bagenda otambulira. Natamanya kimanyi nkwagala Siri budde kino ndikyuka My baby Omutima gilasi kwata mpola Babagattidde wennyini ku reception venue era nga Pastor Kadu yeyabaddewo nnyo. Ng'enteekateeka weeri omwami ye yasoose okuyingira. Oluvannyuma emperekeze nazo zabadde zinyumye nnyo ne zijja. Enteekateeka tekyuka nnyo mu setting bw'eti era taata yaleeta omugole omukyala bw'atyo yamuleese asobole okubeera nga amuweera ddala omwami agenda omuwasa. Taata kino akikola kubanga kuva buto yabeera omwami abeera asoose okubeera mu bulamu bwa muwala we. Kakati okumukwata n'amutwalira omwami kiba kitegeeza abuvunaanyizibwa abweggyeko abukwasiza omusajja abeera afuuse obbaawe. Omukolo guno guyinza okuba ogw'enjawulo ku gy'obadde omanyi era gy'ozze olaba naye tuli mu maaso ga Katonda. Kale olw'ensonga eyo Ronald ne Basoose kubasabira oluvannyuma ne bababuulirira. Katonda nno yalagira obufumbo obutukuvu lwa nsonga ssatu. Ensonga esooka, Bayibuli egamba nti omusajja kyava aleka kitaawe ne nnyina neyegatta mukyala ne bafuuka omuntu omu. Katonda teyagala omusajja abeere yekka n'amukolera omubeezi. Omuntu yenna alina ensonga gy'amanyi ey'amazima erobera abantu bano okufumbirigana mu bufumbo obutukuvu, aye mukaji tugambe oba oluvannyuma asirike busirisi ennaku zonna. Ababyeyi, our side on this side, I'm privileged today to Omuko yazze n'aweerayo ddala mwannyina. Omuko nkoko, enkoko gy'abeera yalya kakati abeera alaga nti mwannyina amukuumye bulungi okutuusa ku lunaku lw'embaga. Ronald Serugo, okkiriza okuwasa omukazi ono Nakaye Winifred okuba omukazi wo? Okkiriza Bwe batyo bakubye ebirayiro. Okkiriza okumwagala ennyo n'okumussaamu ekitiibwa? Okkiriza okumukuumanga mulamu era nga mulwadde? Okkiriza okuleka abakazi abalala bonna n'obeera naye yekka ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi? Okkiriza okufumbira omusajja ono Ronald Serugo okuba omusajja wo? Okkiriza okumukuuma okuba naye yekka nga Katonda bwe yalagira? Okkiriza okumwagala ennyo ennyo n'okumussaamu ekitiibwa? Okkiriza okumukuumanga nga mulamu era nga mulwadde? Okkiriza okuleka abasajja abalala bonna bonna n'obeera naye yekka omu ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi? Nkwasa Nakaye Winifred okuba omukazi wange okuba mukazi wange gwempasizza leero gwempasizza leero nja kubeera naawe nja kubeera naawe mu bubi ne mu bulungi mu bubi ne mu bulungi mu bugagga ne mu bwavu mu bugagga ne mu bwavu mu bulamu ne mu bulwadde mu bulamu ne mu bulwadde nkwagala nnyo nja kukwagala nnyo nja kukuumanga nja kukuumanga okutuusa okufa lwe kulitwawukanya okutuusa okufa lwe nga kulitwawukanya Katonda bwe yalagira nga Katonda bwe yalagira. Nkulayira Nkulayiridde bwe ntyo. Nkulayiridde bwe ntyo. Mu maaso g'abantu bano bonna. Mu maaso g'abantu bano bonna. Ne mu maaso ga Katonda. Ne mu maaso ga Katonda. Mu linnya lya Kitaffe. Mu linnya lya Kitaffe. N'Omwana. N'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Nfumbirwa gwe Ronald Sserugo. Okuba omwami wange. Gwe nfumbiddwa leero. Nja kubeera naawe. Mu bubi ne mu bulungi. Mu bugagga ne mu bwavu. Mu bulamu ne mu bulwadde. Nja kukwagala nnyo. Era nja kukuuma. Okutuusa okufa we kulitwawukanya Katonda bwe yalagira. Nkulayidde bwe ntyo. Mu maaso g'abantu bano bonna. Ne mu maaso ga Katonda. Mu linnya lya Kitaffe. N'Omwana. N'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Era ne bateekako empeta ng'akabonero akalaga nti kati bano bafumbo. Okwagala kwange gy'oli. Nkussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange. Nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi. Mu linnya lya Kitaffe. N'Omwana. N'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Nfumbirwa n'empeta eno ng'akabonero ak'okwagala kwange gy'oli. Nkussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange. Nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi. Mu linnya lya Kitaffe. N'Omwana. N'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Mbogerako nti ono omusajja n'omukazi abagatiddwa awamu. Kale Katonda kyeyagatta awamu omuntu yenna aleme okukigattulula. Tukuwa ekitiibwa n'ettendo, tukwebaza olwo. Obanaffe abalokole abantu abakulu mu kkanisa ab'enjawulo basabira abagole. Muno mwe mwabadde n'abazadde ababawadde omukisa. Mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Sijja kwogera bigambo bingi kubanga abaana abo tubateeseteese okumala akaseera era olw'okuba tubateeseteese bayongedde okubabuulirira ne wabeerawo n'okwebaza. Ayagala mukazi we yennyini yeeyagala yekka kubanga tewali muntu eyali akyaye omubiri gwe yennyini naye aguliisa agujjanjaba era nga Kristo bw'ajjanjaba ekkanisa. Kubanga tuli bitundu bya mubiri gwe, omuntu kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeegatta ne mukazi we, nabo bombi banaabanga omubiri gumu. Kati Winnie, Bayibuli ekugambye nti gondera bbaawo nga Kristo bwe yakola. Ebigambo ebyo bibiri bikulu mbyogedde, njagadde mbibabuulire ku lunaku nga luno mubijjukire, abakuumenga obukuumi bwammwe. Amiina. Kitaffe nannyini ggulu n'ensi, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo, twagala okukwebaza olw'omukisa gw'otuwadde olunaku olwaleero. Nga ffe nno abakuŋŋaanye wano ng'abajulizi eri abaana baffe bano Winnie ne Ronald nga bagattibwa mu bufumbo obutukuvu. Tubasabira abaana abalongo, tubasabira buli kirungi kyonna, ate babazaale babakuze mu kukumanya na mu kutegeera. Taata tukwebaza era tukugulumiza, ate nno Mukama wo mu kaseera kano kyenva nnyimusa na buli muntu yenna azze mu kifo kino ku mbaga ya Ronald ne Winnie. Erinnya ly'ekkulu ligulumize era lisinzibwe, nsabye nga mpita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Era bayongedde ne bafulumamuko ne beekubya ku bifaananyi naddala kati nga bafuukidde ddala abafumbo. Basaze akaguwa akabadde kalaga nti kati stage esooka ewedde, kati ate bayingidde ku yokubiri. Omwami n'omukyala ba Sserugo beesaana bambi. 2 3 yasebo 95 94 Bayingiridde ku buyimba bwa kirokole, anti bombi balokole. Jjukira omwami akuba nnanga mu kyaki, okitegeera. Ogezi wadde Ronald tulage obalaleko Ronald ne Winifred beba ogwolebwa olunaku olunaku olwaleero, era tusaba omukolo guno gugwe bulungi, gubeeremu tulungamye ffenna n'abazze wano bonna babeere nga bawulira essanyu nga omukolo guno gugenda mu maaso mpaka tunaatuuka ate tunaagukomekkereza mu linnya erya Yesu mwensabidde. Mutetenkanye naye mutetenkanye. Olw'omukwano mungi omwami Ronald gw'alina eri mukyala we yamutuuzizza. Abantu bangi bwe bati oyinza okuba kyakikola olulala naye nga tewali bantu. Mmwe nze beekiikiridde ffe tuzaala omuvubuka oyo kuba envumuulo envubuka eyo envumuulo gyemulaba. Twayongedde okufuna okwogera okw'enjawulo okuva mu ba famire n'ab'omukwano. Okubanga naffe tuyimiriddewo wano mu maaso gammwe okubalaga nti tulina ekkula erivuddemu omwana atuweesezza ekitiibwa, atuweesezza essanyu, era ng'omukono guno bwe guli. Kati Sserugo n'akula n'abeera nga avuze emmotoka, avuze loole, avuze emmotoka buli y'ekika nga akisoboledde. Winfred alina okubeera nti mugumu kubanga jazze abasajja be bakola ki, tuli bakozi n'abakyala nabo bakozi. Kwegamba tulina essuubi ddene nti abaana baffe banaatuzaalira nga beegasse wamu mu bukozi Sserugo bw'ayeze ayolesa okutuusa kaakati, bajja kubanga bantu abajja okuvaamu ekituufu ekyo kye twagala. N'olw'ensonga eyo bazadde bannaffe, njagala okubeera wano nga nziramu okweyanza nti tuli wamu, tufunye omukisa ogw'abaana abakozi, abaana abekwaseeko, abaana Mu mbeera yaabwe nga bakyali bato etulaga nti ekifaananyi ekijja mu maaso bajja tukiikirira, bajja kusukkuluma ffe we tutuuse, ate bajja tulaga ekyo ekifaananyi kyetubasuubiramu. Kale Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hill Water, purity, nothing less.